Netu ino kuwagira abana abafaba wano naba koreya nabo bantu ngewabwe kale nno nafe tuno kuwagira filipu za fwe tufuna waka tujja tuwagira abana bafe tuwagira abantu bafe tubenga tusobola okutuukiriza ekyo nga tupromoting ekitone mukama katonda kye yakola ki kye yabawa era tukoolewo n'abanna Uganda netwebaza TV za Uganda abantu ba Uganda okulabika nga musobola okuwagira ebinna Uganda okulabika nga musobola okuwagira abantu baffe abazannya emizannyo olwaleero tuzze ne Senga Kulanama ng'abagenyi abakulu naye ne bwe kitali badde ekyo kyokka era twali badde tujja kubanga nafe tuna Uganda ate nafe twagala abaana baffe abazannya ebinna Uganda. Ok tweyanza otugambye nti akaana kayinza okuba mwekali n'oba toyanguye akaana kayinza okuba nga mwekali kayinza okuba nga mwekali munda omwera omulaba mugongugongo okuzaala tteeka tulina okwongera ku bantu bambaffe Ssaabasajja Kabaka ewaawo ate tulina okuzaala kubanga tulina okutwala abantu baffe nga tubalaga okuzaala kya ttendo kubanga bw'ova mu nsi olekawo abaana omulangira obateredde ebivulu mu abantu abamu abaali bamanyikiddwa ng'abasaasaanya ssente nga mujja ne muyambako abaana ba talenti n'ennaku zino temukyalabika mu bivulu osimawo bakasente wange basaasaanya omuntu ayinza kusaasaanya omuntu bw'aba awadde omuntu aba amwagala Nafesi tusasanya na yebo uwo mtu uwo mkolachi nga temuchagaba bemari mwagala bagwayo fabaka waka vitoni motoka wanji fabaka waka vitoni music motoka fabaka gabe nju tugaba abantu wadde babisa isayo nti mugenda mugwa mbu naye ka namwe mulabe abagwamba fana na bati abagwamba zokutunula bati banayuganda mwali balaze ku nsi Balage kukagatu. Senga, balage kubutiti. Senga. Kome sene kulembe kusonga. Tugende kusonga ya rapi. Rapi emawega kawo yafudeyo na agama nti. Amanyi nti aino mwana wa nga muja umana ena. Bamulete ya rilwe domura vizila. Ene songo usipo joge la kote. Rapi talimu kwe sudia. Ate ye sudia. Chomsaja kumsaji kumsaja bagugava. Tebagugaba ate omusaayi gusigala musaayi newe musuula mu nnyanja eryato limulonda ne likumyawo kale ekyo kyeyayogedde si kyabulimba ate mwe muyinza okuba mumulabanga omuyaaye naye omutima gw'omuntu kizibu kuli kyenga kikiriziganya rapi okusaba jeni ez'abaana babajjabe nga ye omukyala kisinziira kiki yategeeragana ne bbaawe kubanga olwaleero oba omwami wange n'afa oba tumanyi kiki njogera na jjajja Kyuma ayinza okuŋŋamba nti mukyala wange abakazi bangi bagenda kuleeta abaana naye nze abaana be mmanyi bali munaana naye basukka mu munaana mmanyi ono noono maama we yegundi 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 bwe basukka mu abo kwata bisasa ono gwe neekakasa gwelaggyako DNA obatwale ku DNA okebere kuba abakyala bangi baagala nnyo okwesiba ku basajja nga balina ku ssente ddala oluusi ng'avuddewo otegedde naagala nange ndiisa omwana kati gw'omukyala bw'oyogera baba bakiyiwamu amazzi wabula okwata ono omwana w'omusajja ddala akakasiddwa
no kwato oligubalese, no batwala kutiri.